n'ayitanga n'abagula abayiisa gubagwako. Olaba ow'omulirwana ayita mu ntungo, omanyirawo nti we litaba ddalu kyandiba ekizindo. Bassebo ne bannyabo, nnyini ndwadde akugamba nti siisulewo, bw'atowooza kimu nti leka okundwaza omwoyo. Ndwadde ekula kiro nabagamba yaziika omuliro, naye ate era n'endwadde weebeera ya kibiribiri tolangiriranga nti ddogo. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, ntuuse n'akanyomero kaffe Ssekabuuliza. Mwe bambuulizza ebibuuzo ebyekuusa ku nsonga z'olulimi Oluganda ebyafaayo obuwangwa n'ennono, ne nsobola okubyanukula nga nkozesa obukugu ate n'okunoonyereza kwe naakamala mu nsiike y'ebyafaayo eby'obuwangwa n'ennono eby'Abaganda. Ekibuuzo ekimbuuziddwa kye kino, njagala mukiwulire bulungi nnyo era nkyanukule. Kigenda bwe kiti: Mukulu Kanoonya weebale nnyo okutuweereza. Nze Ssempogo Peetero mbeera Mpereerwe Kyaddondo. Emmere eyitibwa enzannyiremu ebeera mmere ki? Mukulu Ssempogo Peetero okuva Kyaddondo wano Empereerwe abuuza nti emmere enzannyiremu ebeera mmere ki? Emmere eyitibwa enzannyiremu ye mmere y'omugoyo. Eyo ye mmere enzannyiremu. Abaganda bagamba nti ekikolwa kino eky'okugisotta oli abanga azannya. Ate emmere eyo mu byafaayo bya Buganda bwe mbadde enkola okuginoonyerezaako yayiiyizibwa bakadde. Olw'ensonga babeera tebakyalina mannyo ng'emmere banuuna nnuune, n'olw'ensonga eyo omugoyo tebagugaaya banuuna munuune kyenkana. N'olw'ensonga eyo ye mmere yayiiyizibwanga abakadde b'omu Buganda oba yayiiyizibwa abakadde ba Buganda mu byafaayo. Bwe baatunula ng'amannyo gabawedde mu kamwa tebakyayinza kuluma muwogo lumonde, baasalawo babeere ng'emmere eyo bagisotta, era yayiiyizibwa bakadde. Naye sikyalaba na mugoyo, naye ng'omugoyo basotta lumonde ne bagattamu n'ebijanjaalo ne babigotta, kye bayita okuzannya, naye kwe kwavu giyita emmere enzannyiremu. Nze Kanoonya Juma omusomesa w'eggwanga lino ow'ekyasa ku mutimbagano ku nsonga z'olulimi Oluganda ebyafaayo ko n'obuwangwa obwaffe obw'Abaganda. Bannange nze nno neebongedde mu bbanga ng'ekkukufu erinyugunyiziddwa ekitawuliro eky'entaseesa nga lireese amawulire amabi ag'embikuzi oba ag'enzingira mikono.